Abazanyi 14 be beetabye mu kutendekebwa enkya ya leero mu kisawe Namboole. Cranes yetegekera okusamba omupiira ogwo omukwano ne Ethiopia ku lwa Sunday. Mu bazanyi abatendekeddwa mwe muli Hassan Waswa, Salim Jamal ng'akwatira ttiimu ya El Merike ye Sudan, Mike Selumaga n'abalala. Mike Selumaga abadde amaze akabanga nga tazanyira ttiimu ya ggwanga, ono ategeezezza nga bakyusizza ebintu bingi mu bulamu bwe okumusobozesa okuzannya omupiira. Era ebbanga lye nawummulamukko emyezi nga mukaaga, kyampa eky'okuyiga n'addayoko. Nange ng'omuntu ne ntuula ne ntereza embeera zange. Ye omutendesi wa Uganda Cranes Micho agamba nti talina kubuusabuusa mu kitone kya Mike Selumaga era n'ekyo ky'asobola okwongera ku ttiimu eno. It's very important to have in today's football, and that is entering in last third of the field and having that creativity while entering in last third of the field, whether it is from the free kicks, from set pieces, whether it is from the killer passes, whether it is from shoot from distance and finishing, this is something what I believe he can bring. Omupiira guno gutegekeddwa ministry y'ebyobulamu mu kaweefube w'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Juma Kiria, NTV.